nze waswa Emmanuel tubera ku lifestyle mwe bali kutugoberera ajemu kwasaganya mwena obulambo gamba chi nyongero babuzaako nokubatumirako kanta andikireko ku maulire ga coronavirus banange obulande buno wa COVID-19 abule bwo kubanga butandise okufuka serious ennyo nokusinga bwe bali bubaddeko oluvannyuma lw'okubanga eggwanga lyasobodde okubanga lirangirirayo omufu omulala owa COVID-19 Mustesemu week twafiirwa omukyalo w'emyaka 39 eyafiira mu bitundu by'embale mumujjukira kutabagambako yafiira mu Joy bagitanga Joy Clinic eyo omuwala oyo gwe baziike Namisinde yaka 39 era gavumenti ekonfamiga nti yali afudde obulwadde bwa coronavirus newankubadde abantu mwasigala mukyagenda maaso n'okuwakana era mwogera ebigambo bingi nnyo ku internet byesaagala nnyo kulabako the same week this weekend amuntu asobodde okubanga tufuna omugenzi owokubiri bannange abutotuweza abalwadde abafu bameka babiri ono yabadde mukyala myaka 8 mukadde yafiiriddeawo mu Kisenyi 3 weyafiiridde era gavumenti ekonfamye nga nti omukyala ono yafudde akako kano aka coronavirus oba okitegeera so byebyo ebiriwo sova currently era gavumenti erimukola teekateeka zaakulabika nti munnange omukyalo ono ya in fact ayinza n'okuba yaziikiddwa oba okitegeera so omuntu edda bwabafudde coronavirus gwe nga nanyini mugenzi oba omuyinda kooluganda oba omuyita otya tokkirizwa kukwata ku mulambo gwe tokkirizwa kumusemberera tongeza n'okulaba kutulabana ku mugenzi gavumenti ekwata bukwasi ng'emuteekerateekera ng'ejegenda omukuziika kasoba agamba nti mumunziikire wano oba mumunziikire wali obulwadde buno coronavirus nyongero bategeeza bukyali very serious nga bw'okiwulira mulime okubeera ku internet kuno okukolerako bintu bitasaana mukimanye nti obulwadde buli serious oba okitegeera mwagala busooke mumale kutta abantu bameka muleke mmanye nti abantu balwadde oba okitegeera ate kyasobola okumalamu amaanyi nti kati ate omuntu yafudde wano mu kibuga we yafiiridde wennyini oba okitegeera so kitegeeza nti obulwadde buli within bwongera okubanga busembera bukyabulaba ng'ekyokusaaga abakugu bongera okutegeeza abo tugamba nti first phase yaggwa eya coronavirus naye second wave ekomawo nabadde njogeraganyako ne Rwanda ali Singapore nanga matembere tabuse Singapore wali wagula amabaala n'ebifo ebirala ebikyakaliwamu yeye yangabe bagenda baza mu lockdown baji baziza mu Singapore ya week ndo za namba basoke bongera okubanga beetegereza embeera abakugu still batugamba nti mu Africa kikyali kituuza katandika butandizi nga firimu ya jingo bwebeera wakitegeera so banaye mu ffo ky'okudda oku intaneti okwo okwongera okuseka n'okwongera okuwakanya ebigambo ebingi mubeere serious ku bintu ebimu nategeddeko amabaala abantu bagula amabaala so officially gavumenti yabakkiriza bati bagagula mbubba walo clip yafulumye gye nalabye ku intaneti okwo nga babaye ngebaala lijjudde lijjudde bulungi nnyo nga bali mu kuyimba omusajja abo abuuza banne ku ka Facebook what is corona where is corona okitegeera ng'ebbala likubyeko ennaku zomeza badde bamu 25 nga bagudigidde omuziki banywa munywe okitegeera ne nga what is going on here gavumenti beyagula restaurant zino abantu abasinga agaali amabaala bagagataka ekigambo restaurant kati enguuli baginywa misana tuku abantu batamira emisana osanga amabaala gakoze ki oli abuzaabuza dine restaurant naye nga munda yateekinga alcohol okitegeera so ate okunywa omwenge tekyabire kibi naye ate there's no social distance kati nga bewalabe ku clip nga bali mukuzina amazina ngatewa social distance nemu bannanga obulwadde buno tulanga ekyokusaaga ekisooka kya byonna bana abasajja banyiivu ye Museveni ekibuga nakeera ku makya nazaba amateeka aine mudamu ne mbona abona oba okitegeera ekyo kimu ekyokubiri obulwadde buno mbulaba nga something joking naye mbagamba obulwadde bujja kwongera okutaba bujja kutta abantu mu mbeera bwe tuwangalira Uganda obwavu bwe tulimu obutafaayo obugayaavu abantu bwe balina ebintu tubinge gye tweyisaamu kimanye neyisa gye tweyisaamu ekijegeeyo oyinza okumaliza nga hafu y'eggwanga mugifiiriddwa nkubuulira mazima abasajja abazungu mbalaba bali very critical nnyo ku bintu byabwe bwe bamanya nti embeera etabuse buli omu asitukiramu naye ate mwe muli mu kuseka muli mu kwogera kino muli mu kwogera kiri ale ekisinga okubeera ekibinti ate abali ebweru amu musinga ate okuwabya abali wano okitegeera omuntu akola compostinga ya bulwadde okufa okufata kuliko spare mbabuulira mazima kati jjajja w'oyo eyafudde mu Kisenyi nkakasa w'oli era oyinza okuba gy'oli oli muzzukulu w'omukyalo eyafudde mu abaseeka what do you think mulooza abantu abo abafiiriddwa abantu abo beyafudde corona mulooza balowooza ki oba okitegeera omukyala we Namisinde embale eyafiiriddwa omukyala eyafudde bazadde be
baro wazati baba uli ya comment singeze muteka wanga muga mati korona tali yyo baro wazati bawe ya mate bawe aro wazati mulo wazo wote mulo baudi ya ngamukula comment singama there is no corona always take it leo waza kubana be so ebintu mba nange na magamba mungi ya kuso nyona ye chirunji kati bita nso sembera bita nso bita wako amushuwe ya kufa mtu wa witine singe nti familia yange ya fachi corona always take it amato wa dawa wadi ngamari mduwa liyo barondeba corona gwe bawala wakola comment gama there is no corona mulo wazati baro wazati omufubu kono yani Derek Nsibambi msaji wa wampiro wa Uganda Cranes ali mu Egypt mulwadde corona yatuse no bagano bagama muloza family ye ye Uganda eroza so everything no lebeku biranga byo barato omuntu ali Nairobi nga ina barwadde era Nairobi barwadde bamuntu wa mulamba plus what do they think obachitegira aso no lecho tubere bantu babuvunanyizi batubere bantu bakulu I know muli awo mumwagala ko isa munesa je moyisizamu Uganda mugira bange you know echaro bechitagasa but muroze ku bintu bino omucharo ya affudde 8 years muzo tena Uganda abo Uganda bawulanga mogere bechisiro ku internet muteri corona balo woza achi muroza awo tegera no lecho let's be responsible people mu bunyenjiri eya bato kunaba mungalo mu bunyenjiri ya standard operating procedures the right as office mubuye ajili hapa ndokule kanti vye kula kula bafayo bumwe na postio jyo postinze geta kichigambo stay safe, stay home always take it tusono kumanga tu manye mbele ya ukula ngane COVID wali kuwendo COVID umna mgari hivya hakenda kuda mwata vye buwana hata wa government java gama mgareo katimu mwimwe hivye abadi abadi ya mwono nye mwuri ya always take it so the world is changing on a serious note obwe se chuka mwongere kumanga mbele serious mtu msio kumanga mbele gobelida ate mubere bantu bafunanyizi bazewa somanuru.